Omukolo guno guyindidde ku ssomero lya Midland High School erisangibwa e Bakubiriziddwa nga gwetabiddwa abazadde, abasomesa ssaako n'abakungu okuva mu kitongole ky'ebyenjigiriza era wano abayizi 146 abasiniya eyokusatu ne siniya eyokutaano batiikiddwa ne baweebwa amabaluwa oluvannyuma lw'okukuguka mu by'emikono omuli ebyamasannyalaze, okuzimba, okutunga n'ebirala. Omukulu w'essomero lino Debula Mwanje asabye abazadde okutwala emisomo gy'ebyemikono ng'ekyomuwendo era n'akuutira abayizi obutakomaawo wabula okwongerako ku ebyo bye bayize bafune obukugu obusingawo. Tubaleze nti batikiddwa kubanga basomye skillingi eno, buli omu alina ky'asomye era mu ngeri eyo omuntu okufuna leve eno ne certificate yaako kabonero akalaga nti eyo ntandikwa. Abaana aba Midland tukkiriza nti tetubaweereza wabweru kugenda nga bali half-baked. Dr. Bernard Akol okuva Ministry y'ebyenjigiriza nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno asabye gavumenti okukkatiriza ensonga y'amasomo ag'emikono mu masomero kubanga kyongera ku buyiiya nga kyandimalawo n'obuli bw'enguzi obukudde jjembe mu ggwanga. The majority of Ugandans do not have skills. Why? We have so many untapped resources which need only skilled persons with devotion, with passion to get to understand how these untapped resources can be manipulated to add value and to make our economy boost. Bo abayizi abatiikiddwa boolesezza obukodyo obw'enjawulo nga balaga bye bayize era ne batubuulira bwe bagenda okukozesa amagezi ge bafunye. Maliriza emisomo gya vocation era nindiridde level ddako eya senior 5 era ndi musanyufu nnyo nebaza abasomesa bange. Okola cake, ne cookies and snacks, other snacks. Wish you the best. So, nyezo kutandika wawo. A business kange awuku newaka. Kwa nisuri, chobu yao, abana bafebanu. Jebuli jaba jakoba amukasu. Olon tuli oke tulenga kuchari, kuchari koba ana bakira kuba misota kubanga ya kumamu simi ya tuta inetia inza kola. Ate baba zade, basi imi nyente kateke ya tandiki wawe somero lino, ero ruvanyuma wabade okusala keki, nga kaboni la kobu wanguzi. Sandra Nabagala, Nero Nadikalumba, BBS Terefayina.